Botuka kuchizimbe chino wa matosula kwa ula wachipia uloefa na jifana na muu ngo inzo kulo ozanti chikade nge miliange jimu mchifochens jibakuwa mumiti nga chitani seno kujamu njatika chijia batu uze na bakulembeze mumbela uloefa na jifana na muu Belebe nkanya tuku bilo mula angabo na bichikuwa atako batu yambe baka angavula wabi banu abatalina baya ene ya gabi Abatuuze basobye government okubako kyekola wo okusobola okuwonya ssente z'omuwi w'omusolo ate n'okumalanga okwekenneenya bani beewe emirimu. Kansala w'ekitundu kino ku disitulikiti Kayongo Vincent alaze okutya olw'ogunnya ogwasimwawo ogwali ogw'okukozesa nga kabuyonjo nga gwasigala gwasamye ekyagamba nti kya bulabe eri abantu baabwe wamu n'ebisolo okugwamu. Kinnya bw'egwamu embuzi oba ente nti yagwamu yafiiramu. Akatula tuli mbwera likiva abaana bayinza okubanga batambula badduka bagoba bibagoba era omwana bwagwa muno manya bumanya nti afudde. Ono asabye Pulezidenti Museveni n'ebekikwatako okubawo kibakolera eddwaliro lino lisobole okuyamba abantu wamu n'oyo eyalya ssente okulaba nga azikomyawo kuba bwe bavaayo okwogera babayite bannabyabufuzi. Okuva ku ntambula y'eddwaliro lino naddala ku materniti eno pulojekiti eno yatuweebwa gavumenti okulaba nti eyamba ku muntu wa Nabigasa naddala omuzadde ssente emiliyoni eziri mu 14 okulaba nga zifa ebyazimbibwa bwe twavangayo okuwabula era okwogera ng'oli akikola akizza mu byabufuzi. Ssentebe wa disitulikiti y'ekyotera Patrick Kintu Kisekulo ategeeza nti ssente ezabbibwa zaali nnyingi nnyo naye bakola kyonna ekisoboka okulaba nga zikomezebwawo era bw'atyo ne yeerayirira okulemerako okulaba ng'ensonga eno etereezebwa. Twaweebwawo ssente awo ez'okuzimba amatente wodi Nabigasa, ssente ezo emiliyoni nga 7 zabbibwa era njagala okutegeeza bannakyotera nti tutudde ennaku bbiri emabega na instructinze kawo nawandiikira poliisi okutandika okuinvestigatinga omusango ogwo era omukyala yaliyo ng'omwami w'eggombola mu kaseera ako kati ng'ali mu kyotera town council ng'omumyuka wo wa town clerk kyennekakasa nti ayitiddwa ku poliisi ogenda okukola statement. Lukwago John Paul mubaka w'ekitundu kino bw'abadde alondoola emirimu egikolebwa yennyamidde olw'ekifo kino embeera gye kirimu era ne yeewera okutereeza ensonga eno okuba ssente zammwe wa musolo. Obulamu sinza kumanya abantu bameka abandibadde baafuna saaviisi wano emyaka esatu emabega ena emabega abatagifunanga abafudde nga bandibadde basobola okufuna okuyambibwa okumpi olw'obulagajjavu olw'obubbi olw'obulyake obuli mu kitundu kyaffe n'eggwanga lyaffe. Wa musolo ate na guno mulange eri bannayuganda ssente olumu tuzituuma amannya ssente ne tuziwa langi ne tuziwa endowooza z'ebyobufuzi naye ssente y'omuwi w'omusolo gwe mugabo gwo bwe babeera baweereza pulojekiti ekolebwe mu kitundu buvunaanyizibwabo naawe omuntu w'ekitundu ekyo okulaba ng'omulimu gukolebwa bulungi. Ono ategeeza nti ssente z'omuwi w'omusolo bazigyemu ebyobufuzi olwe bajja okuganyulwamu bw'atyo n'ategeeza nti ensonga okuzongerayo okutuusa mu maka ga pulezidenti. Okuzza kati ate bw'abeera mulwadde kati twala ate abava elwengo obusukka lusozi olwo oba abava erakayo okuva sayidi wali ng'alina kugenda kaliisizo so kiba kya bulyazaamaanya. Njagala abo abavunaanyizibwa ebitongole ebivunaanyizibwa ku nsonga zino ngenda kubitegeeza mu butongole omuli ekitongole kya anti-corruption ekya State House ngenda kubategeeza mu butongole batekinga apa ensonga eno. Ye yaweebwa omulimu guno tugezezaako okumunoonya wabula oluvannyuma ntegeezebwa nti yagenda mu nsi z'ebweru.